Kali, nze waso Emmanuel, mwebali nyo genda maso, nukubanga msubscribe nga nukutugobedida. Angabu yotu sinze wakumanga tunyu mtu wabuli lebi genda maso. Stories from the Heart, Diva Organic Access Building, Dubaga Road, ya sponsoring azine Mbozi zikuata kumitima na ikumiyo jabantu. Leto ulekede olugero Mbozi, eye India. Pane Uganda banji mulimu India, tuwaga alumanye Mbozi ye India, etambuletia. Diva Organic, chibagambie, ekola kwezi nsonga, gende omusawo omutende omukugu. Aja kujanja kwa Access Road. Kubira doctor, aliwayi ku Access Building Lubaga Road, uwelezeyo mtu, enamba ya biva makacha uweli. Abeteka teko gende gweru, ngono nye okuita watufu, waso Emma Global Consult, so kubira konze kenini, Officer Vizirika Wembe. Emini mejenja uwa kila teka tuwe itaga nyo, abali nzibe Saudi tuwe itaga, emini mfetu jineje Saudi kati. Kali, neba meidi mwena, kweja unga buhuli tuoge, lobo ina passport, wato ina sente, just call. Netuwe na ngatu ya ulamu. Nino mchala, for the first time, let's have a story from India. Bana Uganda bali India, niembele ya mbaita. Nyabu, nsanyu sokula bako. Kale, sebo, nami nsanyu sokusanga. Uri ota? Mbele na yesiri burundi. Oja kuogeza maanyi, nga kenjokeza? Yesiri. Joli netoli burundi? Ndi siri burundi. Toli burundi? Yesiri. Ama njago ngambe guani? Nse Monika tuino mjisa. Monika? Ndi mkazi mnyako. Tuino mkiso, li mchala mnyankole. Ni nini yake meka? Ni miaka na mwetano. Miaka na mwetano. Yes. Oina bana meka? Bana bade mwenda. Yaba satu bava ku ina mkaga. Mwenda ni yaba satu bava ku ina mkaga. Yes. Bade nsaba ombulileko ku bulamu gwe butambula briefly. Yes. Onyumize ne ku lugendo lwe India. Lwa badungamba ko. Yes. Katyoba ntandikire ku eri abana bange uba tandikire wano ino ekikulu wangabe wetu binji bandandikire wa binji ne kampu mulebe dakike mu manye we tandikira bandange kale kakati jaga tandikire wano wenyine wagenda otya e India mukuru yema ogenda e India nali muno mu Uganda nga mwenkolera. Nalini na business yange mkono awe katosi wasichasabirwa ankora nimo janga kitambura burungi nyongeza kudowozi embozi ntujulize burungi katbaso kakunkoze sawe katosi nakora awantu namara wo mwaka kabansa sura no surusanvu mwatano awone mara wo mwaka ninkoro wo kubiri ere katose yo naone ne mara wo mwaka ngabansa sura rukumbi 10 wenavane nkora rukumbi rwa dola rukumbi rwa Uganda nkora business yange business najukora nga bacha nkozesa nali bankozesa ngeno mpanga ka business kangi nange ntade yo mukozi ngokora miri mu kyejo nyi business kyeba yiye yo nabuza wali wo muwara ya jambura mu bwange nga yenga yetaga ubuyambi ngabamukozi sanga tubamuwa meri okay ne nkora kine mubuza usubora kora ki ntansinganira yeye ntebe yo etu mu hotel yali akora mu hotel ya mwami omu yali akora ku airport nangamba jakora tubamuwa meri ni mubuza mtu ogu usubora muri moji muri mugo yangamba yagamba so ya subora bara nimugamba gendo okozese entebe bichina bulichimu nze nja kukora ki nja kuteka mu bulichimu neto soka ku guarantee nze nakole di business kuba ncha ya garu muri mugwange yes bali bansa sura rukumi rukumi ejo myaka ja die mabeka eh myaka mewa afisa bya vanilla eh vanilla ya belo munji 12 mwesa twao ya vanilla yali everyday wao emyaka ejo vako like kafero ya famu akachi miaka jaka kafero wo ya fira oba ya fabiri munana wakati yao aha kati mu biretan kati omwara nga akola nga mtuteka wo ka business cafe omwara bera akola nga murabirira burungi olwagira ngo omwara bamumpasura ko nga bamtwale yo mu mazi kumyale katosi ekiyindi bamtwale yo mu iyo hai kitundu nchachi jikora kwa long time kumyalo mu mazi ba mu isa ku mazi kubanze nali ku mwaro okay. Katosi
kati nokuva ku mukwano gwangu munagamba ibi byokukozesa bive mugendo yimirire business yo mukama ja kuyamba ngamba nasobola nagamba yigwegendo yimirire ngabo okola ne wali bojukola ibyo okay ningena ninyimirira nasuranga wansi nasoka karubirizibwamu ngamba nsura burungi wano gwe tusura batusuza tusura kubitanda nenga sirina mufula sonkoze ntya ayo Uganda firmanyi burungi n'orunyankore si kya rutereza kati nenkora kiningura ekiwempe kya nusura ku mubiri nimbera nga nebakawo nga bwe nkola samanya nti mukama yali akola ki akulaba nambula esinga ninkora sente kati omwami omu n'agamba nze ngenda zimba wano nkuweko ekisenge neddiiro ogaziwe omwami oyo n'akola ki n'azimba yali ayina sente nga ayina edduuka ddene omwami oyo bamuyitanga mugerwa ayina edduuka ly'engoye nangamba naye ojja kuleetanga omwami oyo bwe nali nkola eno obansasula nga olusanvu nga yanterekera sente zange nabeera nga nterekera ezimu nga bwendekayo ne mbagamba munterekere mumpewamu saagala buno kuzoonoona kati naakola ki n'azimba n'angaziiza n'agaziwa n'agamba nkuwadde kooki mu kisenge n'eddiiro ojja kubeera nga onsasula 15,000 mukama nambula esinga ne nfuna ssente naye nga buli omu antunuulidde bambuuza okikola otya nange nengamba siyinza kumanya kuba bizinesi yange bwe nali nkitandisa nakitandisa 12,250 nga njiwa oli omuwala njimukwasa bintu byonna nga mbikoze naye like capital 1,250 naye mukama yanyamba nenfuna abazira kisa ne banteeka mu bibiina ningenda nga bampola basooka kumpola 1,000 oli yampola 1,000 gyali 2 ninvaawo ne banzijawo ne bantwala mu finka ne batandika kumpola 1,400 bwe nali ntuuse mu kakadde kamu n'ekitundu bizinesi yamwe ngekyatambula bulungi bizinesi eyo yagwawo etya oyo nga abantu abasajja baali bantunuulira nnyo nga seeganya nga buli omu ayagala nkwana ebiki neŋŋaana no kati nikujja omusajja omu nandemerako like 2 years yankwanira mu myaka 2 nga namugaana nangamba nze nkwagala ayina yayongerwako nemugamba nedda nze saagala basajja azine nafumbirwako nebigaana kati kansooke nfokasinge ku kimu kya ssente nga buli omu agamba yo n'omwana yajja n'akaveera kuba nze nali kwegamba nga sigendanga nnyo mu kyaki naye like ntya mukama katonda nengamba wenkola nina okubeerawo paka ekikumi nenkitereka nga njagala kwegamba nfune awantu nzimbe nzigyeyo abaana bange mbeere nabo ate nga njagala nnyo abaana kuba nabuli omusajja ntegeera kati omusajja oyo najja mu bulamu bwange nakola ki nandemerako nandemerako mu myaka egyo samanya omusajja oba yakola biki oba yakola isima yagenda kutuusa kunziba mutima gwange nagutwala tutandika okubeera fenna nangamba nze ngenda kukuzimbira ngenda kwongera mu bizinensi biki naye nga landiroodi wange nangana nanga omusajja oyo si mutuufu nange nali muganye naye musajja simanyi musajja yayitawo buisi natwala akantu kange k'omunda awo nakoma okutegeera yakantu kyak'omunda keyatwala like kanika yatwala kanika bwe yatwala kanika natandika kulaba nga omutima gwange gugenda gyali gumwagadde naye nga kati omwami oyo yaŋŋamba mukujja nemugamba musajja gwe wano wenkolera ate baŋŋamba okola ki olina omukazi wano sisobola kukwagala naŋŋamba omukazi wange abeerawa eseeta abeera seeta na zigo wano siyinaawo omukazi oluvannyuma eyo nagamba njagala tubeere fenna nsi nja kukuzimbira oli mukazi mukozi teweeganya kulabidde ebbanga nemugamba naye nze oli taata wange bakuyita saalongo ate nange taata wange anzaala saalongo nkulabanga taata ndeka sajja nandemerako nabeera nga nkubira amasimu ng'alinga eyo amaloboozi sigategeera se ngaaba naye nkoze ntya ebintu nebyensobera kakati omusajja oyo n'alemerako bwe nafuna oluwuto n'aŋŋamba mbu ayina byagala okuŋŋamba nze
na ye nomusawo tugendeye ebundeye ekasubiyeyo omusawo chomuganda yali musawo mbumuzungu tugende olubuto tukole ki turujemu mwamakage gagenda kukola ki kusasika nemugamba ate luli nakugamba nga nikugamba nze sikwagala nekitaka kyabyona nakugamba nga twambale nga tuyagala ongamba oyagala mwana ogenda kunzimbira ate kati mumba nfunye olubuto lwaki ongamba tugende tulujemu emperekere kubuuza nengenda ku polisi ingena nintuka ku polisi nimbawo ensonga zange omukyalo munangamba ha basajja abanja babadde bakutunuulidde nga bakwagala lwaki gwe wakkiriza omusajja oyo nimugamba saamukkiriza kuba omuntu ow'omutima gwange nange simanyi kyabaawo ne landlord nanyiiga nnyo nagaba oyagala omusajja oyo nga ku nyumba yange ovaako kiregeza babaali bamumanyi balabuka baali bamumanyi omusajja oyo nabaako omukwano gwange gweŋŋamba nti nfunye olubuto naye omusajja angamba mbu tugende nze naye n'omusawo ne katonda afe mbu olubuto tulugemu nagamba sikiriza kati nemukala nempale yange yabuze nagamba jangu kutwale nitugenda bwe twagenda yantwala ku muntu omu omuntu obwe twatuuka ku muntu oyo omuntu oyo nagamba empale omuntu yagitutte mukwano gwo naye empale ewagiza tojambala nimugamba nenga mukwano ginze nga sirina mukwano nnyo n'abakazi nsinga kudiringa nnyo n'abasajja kubanga abakazi balina ebintu byabwe nga byo nabalabanga nga bambuza okikola otya biki nengamba nedda nagamba era nali ndi awo ng'empale eyo omusajja oyo nga bwe twajja kuvawo oyo omuntu gye baali bantutte nali ku mulyango nga nzugulawo kubanga bizinesi yange yali erina zino ennyingi ez'okweggwa ez'ekyuma ng'abuukira emabega yange wetu nga alina akaveera ka bulaaka nayingira bwe yayingira n'atuula n'angamba ngende muleetere caayi owa muganda wange waliwo ewoteeri emu yali mukazi mukwano gwange kati n'agenda mu kisenge waliyo nali nyinayo akasituulu kalinga akakantu ako kati n'ateeka wanena ki akaveera ng'ate empale eri omu kati nagenda okuleeta caayi nagenda okudda nga taliiwo kati nze nenyingira ninkola ebyange oluvannyuma nyekiro nga ngenda kwebaka ndaba akaveera neebuuza akaveera kani kwatamu nga yempale yange yabula nenkolaki nengamba bangamba sijamba saajokya najisuula busuuzi olubuto saarugyamu nagaana embeera n'olubuto lwange netuyiriba netuyiriba tugeze wuuyo omukono bizinesi yange eweddewo dayika ebintu byonna ebikalu webiri naye bizinesi ekyankananye ngambye bannange nkulu yema nkoze ntya omulamuzi agambye yagala nkolere kinyu nga nze njagala akwate sente za kapito anyongeserezeemu sente ne bazimpa era ne ziyitamu okitegeera nintoba ninzaala omwana oyo gondabye naye kati bwe nagenda mu ddwaliro ne bankebera ne baŋŋamba oli mulwadde nempakana nengamba nze siri mulwadde ndi mulwadde ki ndabanyirira nali ndabika bulungi kati omwana oyo ensobi gye nakola bwenamuzaala namuzaalira mu kliniki ate bwemuyonsa ate bwemuwa amata ate omwana naye nakwatibwa kati omusajja ono nadda kati mukudda yajja nangamba tukole ki tucwe ekizadde mukucwa ekizadde lubuto bwapa okumala ekizadde ofunaolubuto olwokubiri lwabalongo kati olubuto lwabalongo sategererawo nti ndi lubuto mwana muto ali awo ndabayo embeera ekyankala nankola biki lubuto lukula kugendagenda mu ddwaliro bangamba oli lubuto ate ne bangamba olina empaka tokkiriza nti oli mulwadde kati olina okunywa eddagala bana abaana basobola okukola ki basobola okulama nenzikiriza ekyo kye bangamba era abaana nembazaala nga balamu ebisoko birekerawo tujja kulongosawo eddawo nembazaala abaana nga balamu nimbeera n'abaana bange bangamba tobayonsa nti ye saabayonsa nimbeera n'abaana baana nga bali myaka esatu baana bataano era nakomawo nambeerako ngakomao ngaagamba nalongo biki abaana biki ngagamba nga boosi we yamufuusinga naye omusajja ono bwegenda okutuulira alabuka yali alina ekigendero wali oyangambira tugende tujemu olubuto yali alina ekigendero nandibadde nga sidda nandibadde mpitirayo lwaki nkugamba ekyo kuba lwanazaala abalongo teyajja boosi we yeyajja ne banzijja mu ddwaliro abantu bona ne basanyuka bikiba nanga mukulu ema nendaba sente nze nalaba sente bizinesi yange neddawo neeruka nentandika okukola ki okukola bulungi nga nyina n'abakozi tomusajja oyo nangamba yajja ku makya nga alina omuvubuka nga era bamuyita mulongo yali atunda ebiseera ebyo ngaatunda ebiwempi yatunda ebiwempi ebiganda
kati bajja kumacha nnyo ngaba bakube anga nkubira esimu yasoka kunkubira esimu na ngamba jangu ojo none zino sente tudde wano mu kahoteri wane omusajja bali bamuyita Ibula nona zino sente ogulira abaana amata abakozi bange ne bangamba bukyozaala nova mu ddwaliro tuba tuli yakusente ze tasobola kujja wano nalaba nekuba n'abaana oli mukazi nakawera obuuka amasangaziro mbunga ogenda eri kunona sente amuleke waatayagala kujja anaabireke tuli yakuzize nange nembireka nawulira ng'aswala najja n'aleeta emitwalo gyali kumi n'egyo kumi n'ebiri kumi n'ebiri egyo n'angamba bw'ati gino mugirye mukaaga gino gigule obugoyi kati bwenimugamba yeye sente ezo enkola kyeyaŋŋamba siri ntuziteeka ntuzirya twaguramu emmere ntuzirya azina abakozi nali nnyina bameka nali nnyina basatu nange ndi waakuna n'abaana baffe kati abaana abo n'agenda weyayita wiiki emu yadda n'oyo omuvuka gwe bayita mulongo ng'agamba nti nyina mama wange aŋŋambye nzije ntereze bano abaana nga yagana kunteerawo ebibo mbo ye yali yazaala dda mukazi w'omukulu abalongo kati ŋŋamba nti abaana bano tulina okubayisa muki mukyaki nze nensikiriza kuba nange siri muganda sibimanyi nenzikiriza naye bwe yamala bwe yajja ku makya nga ŋŋamba jangu tebaŋamba abaana balina okuba n'ebibbo abaana balina kuba n'ebibbo bigule azine nembigulamu obutamanya ze nembiteeka ne baŋŋamba ngu ffe bwe tuba tuzze wano okuwagira tuba tuteeka sente z'abaana mu biki mubibbo naye nga before nga sinabigula waliwo olubiri omukyala omu yazaala balongo n'atwala mu lubiri kati oyo omusajja omwami oyo owolubiri n'agamba genda obeere ng'oteeka wansi zawuze wano newa ate nga bweoyita taata waabe kati nyebe njagala okutegeera obulungi bobiro nyonyola nga sinabuuza nnyo aba obulamu bwono oyo omusajja bwakumekereza butya obulamu bwoyo omusajja kati nkugiramuukaawo tugenda kusambasambyamu kati omusajja oyo bw'ajja ebyo ebibbo ebyo nga ajja ku makya ŋŋamba ndeeta ebyo ebibbo byenawulidde byewaguze nze jjajja mama wange ŋŋambye nti ntereeza abaana aleeta sente 1,200,204 ajja n'emyanyi ajja n'erweza ng'agamba nti ayagala kubatereeza abaana ateekamu nga ayina nekino omujaja ng'akwata akatasa kange ng'ayiwa kubanza ebintu binsobedde nyina obyogera mbizza kuba nagendako ku mpewoni nemba nnyonyola naye kirabika ebintu ebyo simanyi kati akwata akatasa ateekamu eddagala akansira nga bw'alamiriza simanyi sente ziikeike ng'amaze wanaalongo ewange ziikeike ng'amaze mukulu ema atandika embeera zange zakyankala n'okuva olwo emmese nga zijja zitema ufa zange ebyuma mifula so biki tutukomyoka abaana batandisa okwogera nga ba myezi ebiri abaana banyumya ba myezi ebiri abalongo batandisa okwogera ebintu tibitegerekeka banaye omukozi wange omukozi omu alwadde agenze omulala naye agambye yali agoba ebintu byebweru naye agenda nsigalizaawo omu omu nga ŋŋamba nti omanye naye naalongo tutusirikira wana abaana bano ne bafiira wano bagamba ffe twabase tugenda ku poliisi ngenda mukyala waliwo n'abakyala nsookera n'abakyala ng'agamba musajja oyo ayina omutwe omugumu ng'agamba abaana yabakoze kingamagamba jangu tugende olabe gwoba olowooza nkulima mulabe abaana aboogera baana bamyezi ebiri nga bagamba genda ku poliisi nga ngenda ku poliisi nga bamwita nga mugasalo nga abaana babakoze eki abaana ngagamba tiwakinakoze nga abaana boogere nga abaana balwala bakenenuka bakola biki nga abasirukale bamulemerako ngagamba abaana bano ne bafa ojja kufuna obuzibu tugenda kusiba ng'akunuma akubira bulazaawe ewantoni nga bagamba abaana mbatwala ewaabwe abaana nga mbatwala ewa bulazaawe nga bayita abantu nga babakebera abaana nga tebalina kyebabaebiriboogera ebiri boogera ebyaddala nga n'oyo omwana akakawala kokolabye nako kaali kato azinalimba nali nafunira olubuto kumpi ku myezi esatu nga nfuna olubuto myezi esatu kati bwetwaba batwala eri ne babatereeza bangamba toddamu okubakwatako ne babatereeza abaana ne baddawo ne bakola ki ne balama kati atya munda ojjukira nyinamu abalala simanyi kati mukubeera bwebafunanga omala ekizadde
era kubanga nze nali nga simwagala kusinziira ebintu bye yankolanga yaso mutandikwa yandabirira sijja mugamba nti no yampisa bubi naye byaddako yes byacyuka nga sima ekigendererwa kyo yali abala kuba yagamba nga hi gwe yajja n'akaveera ebintu byonna byonna gwebina hi bannange bino byo ekigendererwa kyo oluvannyuma azula nga kyali kye ekigendererwa nakusaba ya leero kyobala nkoowoola mukuluuma oba obuzibu buvaawo okulaba nga sente zange zifa simanyi kuba nkowoode mukuluuma ne mugamba sente zange zifudde ennyo mbonyabonye mu nsi nkola nze ndi mukazi mutobi njagala nnyo okusooka otunula bali omulama gwali kigwe gwaoma abaana abo twabatwala ewaabo ne balama ne bagira kati ne bano nabo ng'olubuto lukulanga nzaala bwe nzaala abaana bange mbeera nabo baana bataano ng'era bosi wa mufoosinga ajja nga omukazi oyo omukazi we nagenda okuwulira mbu alina omukazi omulala omukazi atandika kujja ku bizinesi yange bwayita bwankola bino bino nga abantu baŋŋamba ebintu ebyo bibi alina ebintu byakusonsekamu munawe bimukole neŋŋamba omukazi simulumbanga ate n'omusajja mwenyini yankwika kati oddamu omukazi anduuma bityo omusajja neŋŋamba nze nkoze ki mwesonyiye nimbeera awo abaana bange nimbeera nabo mukulu yema nimbonaabona nga tetukyalina kyakulya mu nnyumba eddagala liri yakansira buli ekyokulya nezituuka nga ndomba bulombi ne baŋŋamba genda ku lediyo ningenda wa papa mugwanya yakolanga kusita nagenda wa papa mugwanya nenkowoola ensi bambi nenyamba era njebaza ku lwekyo nga kuba saalonda wenda buwaŋŋambiddeko nti abaana bo basaddaakira nkugira kati bwetwatuuka mu bispensale emukono nga tuwuliddwa ekyokulya batugamba abaana endya tumulina kyakulya mugende emulago baana nyina bataano neebuuza bali abato abalala bawaswa mbakoze ntya mbalese mu nnyumba ayamba yayamba ngenze n'abaana abasatu tuuse mulago batuwadde ekitanda bagamba ndya tetulina byakulya ndi mukazi mulwadde mbeera ekoze ekyenzinzeeko tusibaddewo omulago batulabiiridde ogamba buno obulwadde obwaffe HIV obufuna wa era oyo omusajja alabika yeyamusiiga azini kuba wonategeerera nti ndi mulwadde ku lubuto lw'oyo omwana abalongo kwe badda kati ku baana bo bameka abali abalwadde abaana bange abakulu nali nafumbirwa omusajja omulala omusajja omu bange omulala balamu omwazadde omulenzi alina abaana naye nga ye namuzaala yeka waliwo omusajja ow'empita yasooka okumpasa azini naye obufumbo bwagaana nga wampita yanzijye waka mbaga naye bwe natuukayo taata we nayagala okuganza okujja gyendi taata we obufumbo ne bugaana nenvaayo azini emala emyaka kumi kati we namala emyaka kumi ningamba kankole kitatange nagamba zuliza ddamu nfuna omusajja omulala kati nenfuna omusajja nga mukyotera weye maraba nali nkora yazini yansanga nkora nimbeera naye nanzijo nantuuza awaka ninzaala naye abaana babiri balamu baana bakulu bakuze bo abaana bonna boyina obulwadde kuliko ani mbadde naye yeka naawe nabali abasaddakibwa boyo omusajja oyo beyansanga mu ddwaliro nga abantu bamufuma omukazi alina abaana oyina abaana ameka mu muwendo bewazaala nkaaga kati abaliwo abasaddaaki bye baliwo oyo bali bameka mwoyo omusajja saalongo bataano ŋŋamba olina bweyogeddeko abomusajja basaalongo bali bataano olina bwoŋŋambye nti nabaana bye yasaddaaka beba yasaddaaka abalongo abasembayo yansanga namulago kati olinawo bameka abali wandi balina baana bameka nyina kati abaliwo nyina abaana mukaaga kati abaliwo kitegeeza nibe n'abaana mwenda ababiri basaddaakibwa omu ababiri basaddikibwa omu yafa nga wamyezi mwenda omu yafa bibye njagala nnyo okulira ku mboozi y'okusaddaakibwa kuba si mboozi ya bulijjo wamanya otya nti abaana bo basaddaakiddwa yes kati abaana abo bwe baali ewamulamu wange wetwabatwala wali okubajjanjaba mukamulamu nali abaana abo bangamba tubakwatako baleke n'ewano gwegenda okole kati ningenda zini ningenda ewa entebe ninoonya omulimu mu restaurant nintandika okukola kati nga mwensindika ki obusente obuyambi kati naŋŋamba naye mbandi awo ng'agamba yanguwa bawaze wano ku makya abyewo omwana omu aleseewo abalongo n'atwala omwana omu muli gw'olabye gwe tulese eri
Na ye, nze nkubulira nga mukazi mujja, following omwana oyo. Bawa ayagala nnyo ki? Sente. Azino oyo omwana yandibanga agenze kusadda. Mujja oyo yakugamba? Siwayiriza njogera mazima. Naye ali mukyala wa oyo omusajja? Ya wa mulamu wange. Okay. Bwe bali, gye nali mbalese, bwena batwala okubajjanja, bano bangamba balekaawo. Yakugamba nti following anyo abaana. Genda olabe omwana oli gw'atutazze wano n'ayingira na mu kisenge kyange n'ayoramu omuwala n'amutwala oyo. Gorabye. Wamufollowinga? Ne mufollowinga nze ndi mukazi mugumu nnyo ate simanyi kuwaayiriza. Azini n'abadengana nakugamba nti mukulu wema oba tugende mu ddwaliro ontwalo bankebera obwongo bwobasanga nga bulwadde nja kwogera nti byenjogera bya bulimba. Azini bwe njogera ku sente zange bagamba nti njogera bitakwata. Ebera tujja tutuukayo. Njagala osooka okumanya omwana ono bamutwala bagaye mufollowinge. Kati nga nziruka nzira wana abakyala mugamba nali sikola kintu nga sose gamba b'amateeka bagamba bangambye bange yagenze eri ewa mulamu nbayomwana katosi abyeyo omwana wange naye agenze kusaddaakibwa kati nze kangende nkyekinga ewwe bwe ngende wwe sigenze kulwana n'oli omukazi azininze oli omusajja yandima nti talina ki alina omukazi omu naye anti nimaani nkitegeka talina omukazi owokubiri nenze sigenze kulwana namukazi ngenze kunoonayo omwana wange kubangambye bagenze mumusaddaaka ng'agamba kale ng'anyambuka kwambuka nasanga ngo nkampita akaana akaana ka mujja wange nga kajja nga kabuza atasali omwo ng'agamba ye ng'amugamba mumpitire ng'amuyita bwe yafuluma nze saabuza nakwata bukwasi mwana wange ng'ansikawo olwo ng'omutaasa okusooka ng'amutaasa kati bwe mutaasa bwe ngenda bwe mukkirize wange kati nga ngutata waabwe ajja nga bagamba mwana lwaki mwamukkiriza n'amutwala biki bikiye kati nga biki ng'ayomba nze nga saagala kumanya nga bali nga bakubira nti omwana amufunye kati bwe nazaala bano ojjukira baramye kati nga mbeera mbagamba omusajja ono ayagala kusaddaaka abaana bange ng'agamba naye mukazi gw'olimba kati bano bwe nagenda mwana mugimu bankwatidde bagamba tolina gy'olaga azini bali bagenda tusiibula nga baana bateredde tuddeddeyikaabaladde basiriimu bonna abo ba tolina byakulya nga tumulina byakulya ngaabalimaonatrist kati baali bankwatira eyo nga batuwa obuyambi babajjanjaba emmere kati nga baana atera okutusiibula ku bazino baali batugamba nti mubulayo wiiki bbiri tubasiibule muddeyo kati abantu bali nga bwe bavuma bba wange omukazi ali mu ddwaliro n'abaana abasatu bano bali wano biki nga babonaabonera wano nga waliwo neyiba yali anyamba abafumbira biki abeebasa basula bonna bokka mu nnyumba nga bange mungabeera agamba ye omukazi oyo ng'amazeeko emirembe biki nkole ntya omulimo gwange gufuzidde lwa abaana biki ng'abantu bamuvuma bamugamba nawe olimba omukazi oyo wamusanga ng'akola bizinesi ye ng'alabika bulungi gwe wamwononera fiica ye mulabiirire olina okumulabiirira olina okugenda ye kati bwe yajja yajja mulago nsanga abaana abo abasawo baali babaagala nnyo nga ngenzeeko mu kunaaba nali ngenze kunaaba nga basawo abaana babeebasiza engenda kuwuliraba nga bampita nti nooba oliyo ebbaawaze azini barambange bajjanga nga batulaba batuleetera ebintu nga ye tajja naye olw'obuswavu abantu n'okumufoosinga najja kati yasooka najja nandeetera nusu kasanvu kasanvu 15 kasanvu sisawo tiziva kuswa kumubala mu bwongo bwange bwe yadda yajja namutwalo kati bwe yankwasa omutwalo ogwo n'agamba sirina sente anti omulimo gwange gwaggwawo simanyi gwe wali wajjanga ng'ogamba mbe oyagala buyambi mukama wange yangobabanya biki kati yasanga tutuli oba yakola biki byeyakola titwabimanya azina abasawo b'emirago baŋŋamba ffe tetukkiririza mu bintu ebyo naye baawe yakutidde abaana kuba abaana baali siri balwadde tewali kibaluma kuba be baŋŋamba genda onabeko nawe gy' owewunzike twasulangawo ku siminti abaana bwe baafa batya abaana abo bwajja yatuula ku kitanda kye baaliko nga bampita nga asitulayooko omu amuleera muteeka wano amuzza wasitula n'omulala nga nga balabika bulungi bakuze kuba abaana baali bagenda tuula bwe yavaawo yaleeta n'abaana kutuuka n'awali ku geeti gye tuviiriddeo ku booda abaana ne batandika okukuba amata mu nnyindo nga gaddana mukamwana mu nnyindo mukamwana mu nnyindo nimpita abasawo ne baleeta ambulensi ne batugenda mugundi munyu mulaga omupya baali bakazimba mulaga omupya nga tanabaana kuggwa ne tugenda ne bakebera abaana tebalaba bulwadde abasawo ne bajja nebagamba olaba oyo bbaawo yakuutidde abo abaana tukyagenda maaso n'okuliza emboozi y'omukyalo ono emboozi eno mpanvu egenda paka india tugive mpola ekutusibako bivuganike kakati ongambye abaana bo besika bamala bafa
Bana banga baberawo. Musawa gama tya. Abasawo bonna bangamba. Tata wabana. Tata wabana ya video kuba tukebedde tutulaba kitwadde kyonna. Abana baramu. Wate mukubira je twamukubira n'agaano okudda. Nalinda paka abaana ne bakutuka. Omwana omwe yasoko kutuka. Yali mulenzi. Yali mulenzi. Mulenzi yakutuka lwa mukaga mulenzi omuwala nakutuka lwa kuna. Kati bwe tumuyita n'agaana. Teyangamba nti abarongo tokaaba tokola ki? Ate tobaziika. Ankulukusiza uyo tugenze ye kisoga tubaziise. Tumaze okubazi twali awo mu ddiira awo omulongo yasooka saamuziika kuba naliko ono nga bamutadde ku oxygen naye nga tagenda kuwona. Naye bwe yakutuka naalyoka nebagamba tugende anti twali tumazizaawo. Tugenze bwe twatuuka eyo ekisoga nga tuli eyo mu ddiiro era baramu bange era naye wali wa baramu bange baganda be naye bamama ndowooza baali bagata taata. Kati nga bangamba nalongole kakaaba tokaaba oyo omusajja yandibadde nga n'okubuulira nga yakubuulira tokaaba ekisaaba abaana naawe asobola okikugyako nakikuteekako noofa oddamu kukaaba nibagamba ate n'okumalaalo tewandituuse olaba yakulese n'otuukawo ku malaalo. Kati bwe twamala okuziika nga bange agamba genda ddayoewaka nga bamugamba omukazi yakamala okuziika omwana kito omuleka n'asula ng'agamba addeyo agende nga mukamulamu wange yali tanabakufa ng'agambanaye nkole ki twagenda okutuuka mu nnyumba mukulu emanga ebintu byange egunda ensanafu zonna zirinnye zikkirira bwe zirinnya emmese zitemye emifula so ate nze gworaba nsijja kwewana ndi mukazi muyonjo ebintu byo nga neebuuza n'emmese wekubanganye n'emmese ennene entambulirako kwegamba twaliwo omuvubuka bwe yali ankanikiranga ebyuma byange ngagamba naalongo alabika bawo yakusigamu ekiteeka kyekyono n'ebintu kati ninga abanayo nkole nti okuva olwo nibeera mu nsi nga ntobambonaabonna kuba nze nali sikyasabirwa nga nawoolinya emotoka wano ekampala wali nakaseero n'obagamba ogenda wange wamukyala monika bakuleeta n'obaba tolina ssente nga ntereete okuva olwo embeera zindemeredde mukama mbulesinze mugwanya bwe tyamala kunfunira basaponsa bampita okukima obuyambi ku leediyo ngenda okutuukayo okubonaona mbagamba abaana bamuba abaana baliwa nti abaana bamubaafa baafa ki nange mbagamba mbagambe kitaata waabwe yajja abaana babuukaguuzi gamba katonda wange abantu bonna beewuunaganya kubanga nazini nali nfunye abantu era mbeebaza baali basazeewo okunyamba mubagamba buli mumpepe y'emu omulala mpepe y'endala naye munnange kati nga papa mugwanya ng'abagamba tetusobola kuwaayo baana bwe batyo nga tetugenze mu biwandiiko tulina okuwandiika naŋŋamba ngenda kukuyamba ŋŋenda kufuba nga bwe nsobola nkuyambe nja kufuna basaponsa kati nanfunira basaponsa bazungu kati babeerawo mu kitongole awo awo ku ki ku egunda awo entebe awo awo ku nga ku bw'oba ogenda ku biiki awo ku ki ku soosi awo beera ogenda ku soosi awo babeere abaana bange bawasa myaka 13 abo ekitongole kyabatwala bakamala emyaka emeka kati emyaka gigenze kubanga kati nagenda ogenda wali wazaala emika ebiri egy'abalongo omusajja oyo saalongo oyo omwana oyo gwe yali angamba tujjemu gwe yali ayagala kunsitirako azina abasajja abo baali abo basatu nga bawooza naye ngaekintu kyabwe kirabika ngamba nti oba nze twatuula balamu bange nga bali mukunyumiza azini ngaebyo byali minati ndooza nga byakatandika azina abo abasajja abo bakazi baabwe tebaliiwo bafa ate munfe yentiisa abasajja abo bakyalina bakazi baabwe baafa nga bwe baali bakola esente nze bange yali yafunye sente nga yeevuga yatira abaana bange yafunamu awo busente sente neyeevuga nakola n'edduuka lyegundi lino lyaki spare z'emotoka eyebwa ayiise nga baaligata n'omwami omu simanyi omwami oyo naye ebintu byamwekyusiza n'afa kati bwe yafa then jjukira baali bagasse sente kati bali nibagamba tebamumanyi nibamwegaana ontegedde naye nze okuva olwo obulamu bwange buganye kutereera mu nsi nkoze
India ngenzo gende India ngavude mweyo gundi ngangeze Kenya nkoze mbera nakafuna akasente ngenda kugura poloti nga bona jayo sente ye Kenya ningena nembugamba ni soka tumule mkatuno tutangiye kubutya bosa lawo gende India kwa mazika ndabo ina manji na manji kubanzo bedwa era banango bachichi simanyi kubamba na feye Kenya nganzijana obusente tida mkatuno tugenda ko tukomo kale nze wasomanu katusoke tumule mkatini aitu kwenda kuda nembozi ya India.